Mandoso, Catherine Kusasira, Kochabasa, Afama, Wachukene Dokumura Muko, Nga Aine Vimusumbuwa, Aina Vimusumbuwa Ge Mabanja. Mabanja, yakwata Enyumba ye, najiwa banka. Banka najigama mumpese ne, zidege mwena alemu. Oli namba meka mwena alemu? Mwena namba meka? Namba senza chika. Oli namba. Na ingo oli muwiwa muwiwa magezi kubwa kubwa kunsonga za Kampala. Nokuwa tasenezo na uziteka mchi mchibina. Nyumba kakati elima ule Bagitwala. Babu lakati na kumeko jibu. Ndaka mzee na kundu zanga akumu nana. Au kasezi kwa kwa ibe lugeze. Kibina luli walingo kubina dadi na kwa ataka dadi tacha kwa. Tumaya chusa namba. Mwa ofisi ya jisengula. Njaga kumanya exactly chicheche kutuma no kwate bintu byo byakola no byakola muntu uyo zo mundongo byota jambya bufuzi no biwayo ku nsonga yebyo bufuzi wachamukamu Senye zo kuga ino bakwanti bulo yogera kutara nyumba ifi mpulya pain as a person te ebintu ebisinga byinakola nga kafe binakula na certain projects. Ebitono bitandiso kugenda. Kati mpulira obulumi, mba mpulira pain. Jesse yaza kunyonyola. Omuntu omulala. Naye nga mukyona kyejjula okuba nti waliwo obulumi obw'enjawulo. Nti bakulwana eno ne bakulwana eno. We sang and would work at you. Just there. Near pain as a person. Mkulabo, you get a roomy, Amaziga gadja, gadja, nyumba, gadja, kuruan. Oba Amaziga ganyumba, mabanja, but what never to see my oba, bakuruan. Ah, beans, eh? Kugambam with your pain, putting you to your quase, Kubanga Nasoko Kwagiran Ganze. Nti nawagirwa abantu bampagira ng'omuntu ne ngulobo twango kutundu zono kubanga fena tukola nga abantu okubeera nti weyimiriza tetwakola kubanga ti twebbika kuba bulungi kati wasanga nga ebintu ebitono bigera tulwanyisibwa abantu ab'enjawulo because I know president is what is an order. Yeah, it is a direct order. Anyway, tugende mbazi. Yalagira ni waba wagana. Binene. Na ima nibija kukwa. Akalulu kabili ya vini mkaga kani hatilo kutuka. Kwa tura imbanga tono. Odayo. Irabu otadayo wa nsonga che kuganyo kudayo. Tumusabira akalulu abeo. Mark, zipagira Museveni ng'omuntu. Era akomawo. Naye nsaba ebintu byalagira bibeere mu nkola. Kubanga ffe bamwagala oluusi tusanga okunyigirizibwa. N'owesanga nga onsomozeddwa nti olwanyizibwa side ne side. Abamuwagira bakulwanyisa n'abatamuwagira. Naye ate njagala nkubuulire nti abatamuwagira ate tebatulwanyisa nnyo nga bamuwagira. Yes, sir. Nti wabalagidde ekintu ne kitakolebwa. Gwe abantu bakulaba nga gwali obulungi naye ng'onyigirize. Kiruma. Naye nze Museveni nga ye muwagira ng'omuntu kubanga mmanyi. He knows me. Era kyemmanyi bwekuba omulanga gwange asobola okuwuliriza. Essimu ye tegyaliko kuba bulikuba tagikwata. Okwata essimu ya Kusasira Esaawa. Yakwejangirako. Bye bini by'osoma ebyokulimba. Naye ate by'osoma ebyokulimba. Ebyokulimba wagambye zeeyo ddeyo bisome. Bakulimbye ekimala. Nti muzeeyo ayinza okuba ateeka okuba alina empapula ssatu. Nti alina olukkiriza. Alina olugaana. Alina olusuubiza. Zibeera ku mmeeza zonna. Naye
Change kaka samu chuo. Bamu warugana. Musavi na mani. Ila uli omulanga guangu. I know he will handle this. Mm. And I will go. I know. Simanchi niza kuganechi manya de chishando linga. Kasa wimu kama katuna. Na uya habana. Buagano gena mungo nachi. Ngabigenda. Ngabigenda. Mwana baganya ngabigenda. Ngabigenda. Akaluluka jabi ya biri muka agoda yunga bigenze. Skatwa kesa weno. Mwanga awoyi imba bizemu. Sija kuimba bizemu na ichi nkaka saa. Tujia kusiru wa kutuka. Toi za kudila muntu abadewo ni mumu ila bila. Mm-hmm. Aine mumujuki noluvanyima akaluluka kulache. Nisi guvo sose. Size mba sose. Nisi guvo sose. Mbuma jogo beri baby afari. Nisi guvo sose. Size sose. Na ye, time will tell. Bali, kusibia sefeme.